Tukusiima, webale nnyo, webalire ddala. Ate nebazaako ne maama Speaker Emeritus, First Deputy Prime Minister, ate nga Minister owa East African Affairs, ever challenged but never called, owa stamina, mama. Mama. Rebecca Alitola Kadaga, omubaka omukyalo we Kamuli, webale nnyo, webale ddala byokoledde abayimbi ate n'okugatta Busoga. Okitegeera? Nkuwulira. Kakati naawo kati waliwo agamba kati Lubowa awo ali mu kuweweeta kundi. Aa, these are facts. Tutambula n'abantu abatambula n'ekintu Obusoga okwisanya n'amaani. Wasoma, wasoma. N'amaani. Tubaniriza nnyo mu byolaba byenkola ki. Byendaba. Kakati Rocky, waliwo ebintu ebimu simanyi oba gwe obitegeera ebitambula, naye nze Botola mpulire kyogamba. Bwe gaba geetaaga maloboozi, weegali awo. Banga kakati kankubuuza ekibuuzo. Hey. Omunaku wakufa? Ye wakufa ate aziikibwe. Talina musuubi? Teri, teri yadde. Omunaku wakufa ate aziikibwe. Bwe kiba nga emisolo giri waggulu mu mbeera bw'ogiraba, ng'ate n'omusuubuzi agamba nze sijja kkiriza kukola loss, wakiri kannyongere omuwendo ku kyentunda, ono asembayo owa wansi omunaku y'anaasasulira ekyo kyempitamu. Ebukediya. Esebo. Mawogo, omuntu kasita amaliriza bwati eka ogikungula okufunamu eka emu. Bagenze 100,000. Naye gw'omanye omulimu ogubaawo okulima eka. Kubanga baŋŋambye bavudde ku nusu 150 ne badda mu nusu 120. Kati ennaku ekuba abo. Omunaku wakufa. Kubanga bali nayiseeyokko eyo. Kakati bwe natambuddeeko ne ntuuka e Paliisa, omanyize ebintu bya research mbyagala nnyo. Natuuse Paliisa ne nzikiriza nti mu Uganda muno obwavu ki weebuli. Kati nzija ne ndyoka ntema, eh? Nengwa wano egundi mu baana b'eika b'e Kaliro. Abaana bateite. Natuuse awo enamwiwa, eh? Nenjogerako n'abantu abo. Nawo nga enyooka. Enjala. Nasanze omukazi ye ng'agamba yakoma kulaba nansi, naye ng'ekigere kye alina abazzukulu bataano, bazadde babe baafu, bazadde b'abaana bano baafu. Kati jjajja yalakola ki? Yalabirira. Yalina nobaleeta ebyokola ki? Ebyokulya. Jjajja okugulu kumuluma, kwetaaga kusalako. O bambi. Naye nga kyava mu ki? Kyava mu gundi mu kubanga yali talina busobozi butuusa gugulu okwo mu ddwaliro. Wa musawo mutendeke, olw'okuba yaŋŋambye nze Lubowa olunaku nfuna nusu 500 okutuuka ku oba nusu 1000. Expatriate. Kakati ate bwe tuba tutunze ebintu, kubanga balimi, bazzukulu be basooka kulima ne bagenda ne basoma. Ebyo of course ya bulijjo mu byalo bibeerayo, abaana basooka kulima ne bagenda bakola ki? Bagenda ku ssomero. Ne bagenda ku ssomero. Kati abazzukulu be balima emmere. Kati mu mmere awo yambaliddemu kasooli awo, alinda nambaliramu season. Ebijanjaalo, naŋŋamba oba obigasegase wonna tufuna so ofunamu 3000. N'alinda season egwe alyoke afune kasente. Obulwadde buba Naŋŋamba naye tebumulinda. Obulwadde tebumulinda. Yeebaza President Museveni wa UPE, Universal Primary Education, ne USE, nti abaana bagenda ne basoma. Ne basoma. Kati nembuuza abaana eyo research, nembuuza abaana bwe mugenda ku ssomero kiri kitya? Naye nga n'abasomesa ababasomesa bajja late ku ssomero. Basooka mu nnimiro. Nabo basooka mu nnimiro. Kuba nabo kati abaana bakimanyi nti tusooka mu nnimiro. Bw'okeerayo otuula tewali ki. Bwe bava mu nnimiro, abamu bavuga boda boda, abamu balina emidaala. Asooka anoonye ku kasente. Kati awo nasooka natta ku budde. Nze essaawa nga 5. Ate ne baŋŋamba tebadooginze woowe. Nsoose ne ŋŋenda ewammwe Bukediya ne nkubuulira ekiriyo. Nodduka nokkirira. Ebirime byawe byagudde akatale ne nkubuulira muwogo. Tuli ffenna. Nkuwulira. Nzija, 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 nzija. Kakati olaba waliwo akaala awo Iganga bakayita Nasuuti. Enasuuti. Kati Nasuuti nayingiddeko munda katono, nensangayo family endala. Ngeri etya? Ate yo ng'eri bubi nnyo okusinga ze nasooseeko. Eri bubi ku level ki? Jjajja mulwadde, abaana baddukira mu kibuga beekweka. Bazaala be bakasuka mu kyalo. Eno mu kibuga tewali kye basobola kukolayo, babeerawo ku mmere yaki? Ya leero. N'abaana engoye enjulifu, sabbuuni gwe bafuna bikoola byaki? Bya Bikoola bya muwogo. Mapaapaali. Byebakozesa okwoza. Okwoza, ebikola nga sabbuuni. Naye nga bano badduka bali mu tawuni. Anti bali mu tawuni, naye tebaki baleeta baavu, bavundu, bali mu kibuga muno, mu kibuga Jinja. Jjajja amanyi abaana be bali mu kibuga. Akimanyi n'obwavu bakuba. Oh. Kati obutesibaako nnyo migugu, bamukasukira abaana. Bazzukulu. Bazzukulu, okitegeera, ne babeera eyo. Kati bo nabasanze ng'ate bo bali bubi nnyo, nti n'akadaala ke yali akolerako enasuuti awo, baŋŋambye nti kanso, bagambye, baŋŋambye nti kanso bwe baŋŋambye omukadde yamugobawo kagundi ako. Nga bagamba ate asaaniddwa. Naye nga batambula kilomita eziwera ogenda okutunda, otegere kyegamba? Nkuwulira. Naye kanso yakola ki? Yabagoba ku luguudo. Bwe baŋŋambye, si byange. Kati awo nenvaawo, maliriza. Weeyongerayo olwo. Kati nyingira mu kibuga Iganga. Kati Iganga ate Jjinja nno muyinza okuba muli kalekaleko. Naye Iganga. Iganga nfu. Yala nyingi. Iganga yo yafudde neyitawo. Yala ekuba buli womu. Bulijjo mbadde neebuuze waki opposition yava ejjinja nesenguka neyingira Iganga. Yala. Yala. Buli omu akaaba. Kakati nze mbuulira, nagambye omusajja omu, you cannot, ono bakyagulanyi bali presentinga bano abali mu mbeera embi, aye tebasobola kukyuka. Ewembeera embi takyuka si. Anti buli mwaka beeyongera okuba abangi. Ne beeyongera okunyiiga. Kati eyiganga ate bali bayavuwadde, bali baavu baavu, ate bakambwe okufaako obufi, ontegedde? Nkuwulira. Waliwo benasanze mu maduuka nga beebase kwaso street awo Iganga, nenzikiriza gundi ku gundi bakita Obi Road. Bantu basumagiridde bwa Nengenda side maduuka. z'ebuliigo. Abantu basumagiridde mu Nengenda maduuka. Enkaatu, nengenda ku Kigobero, nengendako ebuseeyo awo Wansi mukasenta, awo. Nengenda enakalama. Yala. Kati bano abaana b'enkoko tebakyali agula, nabo babeera bubeezi awo. Bazireeta bulesi ku mmotoka awo ne bamulisamulisa n'owulira akawoowo. Ah, that is the state of the nation. District zenkubulidde mmeka? Ugambye Bukedi emu, Paliisa bbiri, Iganga. Kaliro ssatu, Iganga Iganga. nnya. Nyingira ejjinja otye? Kubanga ye Jjinja Kyeraga kyokka. Aba security mutuyambe buyambi, kubanga ekiri mu Kampala kyatuuka dde Ejjinja. Kyeraga kyokka. E Kampala abaana balina kikoosi, babba abantu misana. Eggaali. Misana. Eggaali ekeera neyita mu buyiseeti. Kakati kyekiri mu Jjinja, bagobye omusajja emisinde. Kati ngenza ku disitulikiti yakutaano kulaga obwavu. Nyingidde mu Jjinja City. Bagobye omusajja okuva ewa Migireko. Emmanga awo kukira road. Source of the Nile Hotel. Eh. Eh? Ehe. Olaba kiya road eyo? Njibala. Nalyo bamugobye emisinde, naye nga tewali amuyamba. Buli omu afa ku Buli omu ali ku bibiri. Byazze mu Jjinja, abavubuka abadde basatu bwe bati. Bagoba omusajja. Kaakati nze ngera bwommanyi. N'osiba emmotoka. Nensiba. Kiki bannange? Nezaabika, mbuuza bano badduka ki? Teboogera. Teboogera. Abavubuka basatu bwe bati bavudde ku booda, naye nga baagala kumubba misana. Kati omuntu agoyingewa? So kakati bannange, kiri mu Uganda muno, bano abavubuka emirimu gibabuzi, batandise kubba. Security, be alert. Kizze mu Jjinja wano. Kati waliwo omwana anyumiriza nti eri side z'eggombe eyo wansi.